Abakulembere gombola lya Kawuga mitube na Kawuga ekisangibwa mu ssaza lye Kyaggwe mu district y'e Mukono basazewo okukka wansi okulambula abantu mu kibuga ky'e Mukono okulaba emirimu egy'enjawulo gye bakola mwe basobola okuggyamu ensimbi okubeezaawo obulamu bwabwe wamu n'okuwagira emirimu gy'Obwakabaka nga bakulembeddwamu omwami akulembere gombolola eno Vincent Matovu balambudde abantu abakuba amayinja n'emikono abakolera mu kampuni z'ebimuli wamu n'obuwunga n'abalala bangi ng'era wano we basabidde abavubuka okulekerawo okunyooma emirimu basaba abantu basaba jasajja ffenna bwe tuba nga tufunye ekintu kye tukola kyonna tukikole n'amaanyi tukikole n'obuvumu okulaba nti tujjamu ate ebintu ebigatuganyulwa mu kiseera ekyo ate n'abaana baffe twatuzadde n'abaliddawo baffe tuvuddewo abantu baalambudde nga bakola emirimu egy'enjawulo abakolera ku byalo omubadde Kyungu Nabuuti Dandira wamu n'ebirala bamunnyonnyodde engeri gye bakolamu emirimu gyabwe okusobola okufunamu ensimbi okulabirako nti tulina embuzi zaffe naye tetuzitwala ku nsiko kulya muddo tuziwa amakoola gano era bwe ziwaguza ne ziyingira muno zekoleramu embeera abantu bano gye bakoleramu si ennungi ennyo naye olw'obwetaavu bwe balina tukitwala nti we wantu we tulina okujja okusinziira ku mbeera y'eggwanga yonna nga bweri nti we tulina okujja ekintu ekyamangu kye tulina okugamba nti omuntu yeeyimirizaawo n'ayimirizaawo famire ye n'asobola n'okusomesa ku baana abantu basiimye okulaba ku bakulembeze b'Obwakabaka okuwaayo obudde bwabwe okubalambulako mu bitundu byabwe gye bawangaalira bajja kabaka abatongole ab'ebyalo kitongedde amaanyi nti Obwakabaka bugezezzaako okulaba tebutuukira ddala ku muntu owa wansi asembayo ekyo nno kitwongedde essuubi era tujja kwongera okusaba omulimu guno gw'okutulambulanga mulungi bagukole kumpi buli mwaka kituwa buwisa nnyo kituwa ekijjukizo kituwa obuvumu obutulaga nti naffe tuli kitundu ku Buganda bwe tunatunulanga ku tunajjukira okukola kwa Kabaka mu Buganda mu kulambula kuno basimbye n'emiti n'ekigendererwa eky'okutumbula obutonde bw'ensi bangako magukuze kutaddeko ebibala kunatujjukizanga nti mu Buganda bagulumisa ebya environment era n'ebibala ebizimbe bibiri gyabaka